kitalo ddala olw'okufiirwa muganda waffe, mukadde waffe, mukwano gwaffe Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige GMK. Tusaba Katonda amuyingize ejjana ey'emirembe. Ibrahimu abadde kyakulabirako kirungi eri abantu bonna. Ibrahimu abadde ayagala abantu. Ibrahimu abadde ayunga Oluganda. Ibrahimu abadde ayamba abankuseere. Abadde ayamba abaana abasomi abatali babe n'abayamba ne basoma, abalala ne batuuka ku madaala ago waggulu. Naye nga ntuuyoze n'abayamba ayagala abaana babeere abakulaakulana abali mu mbeera ennungi. Okyali ku Inside Channel kw'oliggwe ampuliriza. Abasiraamu nabo bavuddeyo lunaku olwaleero okungubagira munnaabwe Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige eyatuvuddeko olunaku olw'ejjo. Omugagga ono abadde amanyikiddwa nga BMK, omusajja abadde mugagga muvundu nnyo mu ggwanga Uganda. Wenzijjidde ku mpewo nga omulambo gw'omukulu ono BMK gwamaze dda okutuuka e Uganda, era nga kigambibwa nti yafiiridde Nairobi, Kenya, gye yali yatwalibwa okuba ng'afuna obujjanjabi olw'ebirwadde bibadde bimusumbuwa. Njagala mbe nga mbawa katambi k'abakulu bano muwulire biki be boogedde ku mugenzi. Omugenzi abadde musajja mukozi nnyo, era abadde musajja muyambi w'abantu, kubanga kigambibwa nti n'abantu abali mu Uganda abamanyi essaawa zino omusajja ono eyabakwatako ku mukono. Abantu abasinga boolaba abamanyi. Kansooke mbawe katambi kano mukawulire. Kitalo ddala olw'okufiirwa muganda waffe, mukadde waffe, mukwano gwaffe Haji Ibrahimu Muwanga Kibirige GMK. Tusaba Katonda amuyingize ejjana ey'emirembe. Ibrahimu abadde kyakulabirako kirungi eri abantu bonna. Ibrahimu abadde ayagala abantu. Ibrahimu abadde ayunga Oluganda. Ibrahimu abadde ayamba abankuseere. Abadde ayamba abaana abasomi abatali babe n'abayamba ne basoma, abalala ne batuuka ku madaala ago waggulu. Naye nga ntuuyoze n'abayamba ayagala abaana babeere abakulaakulana abali mu mbeera ennungi. Ibrahimu abadde yeewaayo okujjanjaba n'okulwanirira ndoza na otyo obulwadde obwo nalubiri. Lwaki omutima omulungi ogwo gwalina? Abadde mulungi nnyo, abadde mwetowaze, abadde munnaddiini, abadde ayagala abawalimu, era akoze kinene nnyo okuyamba obusiraamu mu bintu bingi mu bitundu by'eggwanga ebitali bimu. Naye omutima omulungi gw'abadde nagwo tusaba Katonda agufuule ennunuzi emiyingize ejjana. Nze ku lwange Ibrahimu butundu gunene mu kusoma kwange n'obuwagizi bwe bungi. Nze yansanga simanyi na bwe nyinza kubagamba Ibrahimu kumbalayo. Naga nti omwana wattu wasoma eddiini nti esaagala otambuze ebigere, kandagire omugenzi Aisha bakufunire emmotoka. Ibrahimu n'akikola. Omutima omulungi ogufaanana bwe gutyo. Ibrahimu nga takukkiriza kubeera mu mbeera mbi. Ye yennyini takulaba, ye yeezuula n'amanya nti ateekwa kuyamba oba ateekwa kukolera kino na kino, nga talinze gamba nti baaba oba obwetaavu bwe buti ne bwe bati. Abadde musajja wa mutima mulungi. Ng'ambe ki? Naye kumusabira Katonda amuyingize ejjana ey'emirembe, na byonna bye yakola abifuula ennunuzi emuyingize ejjana, azitoye minzaani ye, amusembaddube abalungi. Nsuubira ngomya n'okusaasira abantu b'amaka gaffe.